Abazadde abali ku SB4 Media katubanjulire somero lya Disney Junior and Daycare Center. E Natete Disney Junior lisangiwa Natete mabega w'ekizimbe kya Samona. Liri ku mutindo gwa nsi yonna era lirina abasomesa abatendeke. Lina ebyokuzanyisa eby'abaana ebya buli kika. Lirina emmotoka ezitambuza abaana okubaleeta okusoma wamu n'okubazzaayo ewaka. Security eri guluguru. And we have emergency gate in case of what the first keep the children safety. Disney Junior lifayo ku mmere abaana gye balya, liigiriza abaana okuyamba n'okola donation. Omwana ono akula n'omutima omuyambi ku Disney Junior. Buli ttaamu tubeera ne speech day wamu n'okutumbula ebitone by'abaana ku olwo. Disney Junior, tuwa omwana wo era tojja kujjusa essimu zaffe. Osobola ozirengera bulungi ku screen yo.